Oluvanyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okukkiriza ebidduka okuddamu okutambula, enkya ya leero enguudo ez'enjawulo okwetooloola ekibuga Mukono n'emiriraano zikedde kukwata kalippagano ka bidduka. Wabulankano kasinze kuleetebwa ebimotoka birukululana, boda boda n'emmotoka za buyonjo. Tutuseko ku stage za taxi wamu ne paaka ez'enjawulo, era eno tusanze abakolera mu paaka eno tebannadda ku mulimu, songa neze tusanzeyo zibadde enkalu, era nga kitwalira ddala akaseera abasaabaze okugituulamu. Tuogeddeko n'abamu ku bavuzi ba taxi ne bategeeza ng'emmotoka za buyonjo bwe ziwambye omulimu gwabwe, nga kati nazo zitandise okusomba abasaabaze nga bo okufuna gwe batikka kibafuukidde kizibu, wadde ng'abadde tebannayongeza bisale. Tetukosa nnyo, twali tutta ate n'endala ate nazo zituyingirira. Ekitukolerako watangato. Beyi enkazi tunakulinnyisa bisale, beyi enkazi tutambulirako. Kale tebannaba kugira bulungi naye ndo oba kinaatereera mu maaso tetumanyi bulungi, naye ng'embeera ekyali enzibu, abatambula bakyali batono. Y'omukulembeze w'aba taxi Mukono, Saka Salim, ategeezezza nti wadde nga wakyaliwo okusoomoozebwa kw'abasaabaze obutalabika, kino kisingira wala nnyo embeera gye babaddemu ey'obutakolerako ddala, n'ategeeza nga bwe bagenda okuteekesa ebiragiro bya Minisitule y'ebyobulamu mu nkola, wabula n'asaba bannannyini taxi obutagoba bakozi baabwe. Ekyamazima embeera gye tulimu twandikiise ey'obugumi, naye awo wadde waddeko saawa eno tulaba nti waliwo ekigenda mu maaso. Tulitubadde mu mbeera gye tutamanyi wa gye tulaza, naye ekyamazima kati era kati wadde waddeko kuba n'ekyenjalo kiri. So twegayirira bakama baffe nti ddereeva aba aleese 5,000 tomugoba, kuba ne gwonaamugwa ne gwonaagiwa, era talina bantu gy'agenda bajja. Okwawukanako n'embeera eyasooka lwe baggulawo abantu lwe bakwatirira ku nguudo, olwaleero kibadde kizibu okubalaba. Stella Nandaula ne Moses Serumaga, BBS Telefaina, Jotobadde.